أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته baganda bange munabe bitibwa nsaba munzikirize mu budachi ko bufunda tutunulireke kibuzo ekigamba ntulwaki nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama yawasa abachala abasuka mubana lwaki yawasa abachala abasuka mubana atenga mswati nisa aye yokusatu Allah subhanahu wa ta'ala agamba ntusolo kuberango wasa ababiri abasatu oba abana inikeso olina obusobozi omfuna bulungi inikeso olina ki obusobozi obanga ogenda okola obwenkanya mubo agamba ntusobola okubeera ngaowasa abakyala bana naye lwaki nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama awasa abakyala abasukka mu bana kye twagala okuddamu twagamba nti eno statement si mpya omfuna bulungi mu bana crusade minded missionaries bana crusade baba kubiba injili mfuna bulungi nti ngawe bagamba nti nabi Muhammad yawasa abachala banji because yali mwenzi because buli sawa yali agala kusula na mukazi ngawe bogero kutiyobola ekiti wacha nabi Muhammad no obusilamu nabalaba abalala abo obusilamu ngawe bogera mbo nabi Muhammad okuwasa abachala banji yali mwenzi nebintu ebirala ebitiyobola obusilamu twagala kuberanga tuddamu ekibuzo lwaki nabi Muhammad yawasa abakyala abasukka mu bana twagamba mu kusooka nti Allah subhanahu wa ta'ala tasobola kusindika nabi oba omusika wa nabi yenna ngaakola amazambi suratul bakara ya 12 munya kala la yanalu ahadi dhalimin endagaano ye yokulonda abakulembeze bannabi n'abasika be nga baalubeit alayhi salatu wassalam betwagamba nti basika be ngawe twalaba musayi muslim volume yokubiri page 238 na hadisi endala ezaganda fa abasunni n'abashia twagamba nti endagaano ya Allah subhanahu wa ta'ala eyokulonda bannabbi n'abasika baabwe tetuuka ku bantu b'eri azamanya twagamba nti zulumu zambi mfuna bulungi musati atalaka Allah subhanahu wa ta'ala yesoka mtu amani yataadda hududa Allah faqad dhalama nafsahu omuntu yenna asukkawo ku mateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala abeera yeri azamanyiza n'olwekyo buli lw'okola ezzambi oba weekozeeko zulumu kye njagalawo Allah akimekinze clear endagaano y'okulonda bannabbi n'abasika be tetuuka ku bantu bali azamanya n'olwekyo tasobola kuleeta mukulembeze nga mukozi w'amazambi mwenzi nga akwanakwana ng'abo abalabi b'obusiraamu we bavola ekitiibwa kya nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ekibuuzo era kisigala lwaki nabi Muhammad awasa abakyala abasukka mu bana twagamba mu kusooka nti nabi Muhammad singa yali mwenzi okuva ku mwaka ogusooka paka myaka 25 yali tannaba kuwasa n'ekyo singa yali mwenzi yandibadde awasiza mu myaka gino egy'ekivubuka era ne bano abantu bajahiliya period ekiseera eky'obutamanya bandibadde tebamuwa taito nti ayogera amazima naye bikozi yeekuuma nga takola mazambi takola bwenzi kyovola abamuwa taito nti omwogezi w'amazima n'olwekyo naboogera nti nabi Muhammad yali mwenzi ng'asula n'abakyala ab'enjawulo simanya akwana obuwala obuto balimba baagala kukkakkanya kitiibwa kya nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama netugamba nti era ku myaka 25 wawasiza mama waffe Khadija mfuna bulungi netugamba era ku myaka 25 wawasiza mama waffe Khadija nabeera naye okumala emyaka 25 paka mama waffe wafa nga nabi Muhammad ayina emyaka 50 mu myaka 25 nabi Muhammad yati yawasa mukyala mulala okujjako nga alina Khadija twaga mama waffe Khadija ono wekitiibwa kimanyikiddwa baganda baffe abasunni n'abashia nti laula maalu Khadija wa saifu Ali ibn Abi Talib alayhi salatu wassalam lama qama li islam singati yali maliye n'ekisozulu fike kya Imam Ali alayhi salatu wassalam obusilamu bwandibadde tebuyimirirawo era bwandibadde tebunywera ofuna bulungi netugamba nti mama waffe Khadija wafiira ku myaka 5 nabi Muhammad ngabuza emyaka 13 waffe wawasiza ba mama baffe bano
ekumi ere nsonga zezino. Twagamba nti Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yalina ensonga lwaki yawasa abakyala abasukka mu bana. Ensonga esooka okubeera ng'abawa obubuddamu. Ekyokulabirako awasa mamaafu ow'ekitiibwa Lady Sauda binti Zam'a. Because bawe mfuna bulungi yali afiiridde mu Ethiopia. Olw'okuba yawasa maama waffe Lady Sauda binti Zam'a kuba bawe yafiira mu Ethiopia. Ate ng'abazadde be si basiraamu. N'olwekyo yamuwasa okubeera ng'asobola okubeera ng'akuuma imaani ye n'okubeera nga tagenda mu madiini malala. Ensonga eyookubiri awasa maama waffe Zainabu binti Khuzaima amanyikiddwa nga Ummulima Sakin kuba twagamba nti bawe yafiira mu lutalo olw'e Uhud. Onfuna bulungi. N'olwekyo Nabi Muhammad yamuwasa kuba twagamba nti Allahu subhanahu wa ta'ala alamuza bwenkanya. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani. Surat An-Nahl aya 9. Emirimu gye Allah agikola na bulungi na bwenkanya. Olw'okuba omuntu ono afudde nga sevinga eddiini Nabi Muhammad yazze nayo okuvuwa Allah subhanahu wa ta'ala, n'olwekyo yamuwasa olwa obwenkanya obwa Allah subhanahu wa ta'ala n'obwenkanya bwa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam okubeera nga tabona bunono maama waffe ow'ekitiibwa. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam era awasa maama waffe ow'ekitiibwa Ummu Salama ku lw'okuba bawe bawa Ummu Salama maama waffe ow'ekitiibwa yafiira mu Abyssinia oba mu Ethiopia. Onfuna bulungi. Era we yafa ng'amulekedde abaana bamulekwa nfanfi. N'olwekyo nga we twagamba nti Nabi Muhammad rahmatul alamina kiseeri ebitonde Muswati la Ambiya ya 17 kyova yamuwasa okubeera ng'atulaga nti naffe Abasiraamu tuteekeddwa okubeera n'ekisa eri baana mwandu. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa ow'ekitiibwa Senkagale wa bannabbi era awasa maama waffe ow'ekitiibwa Joweriya binti Al-Harith olw'okuba mu lutalo olwa Banu Musitalak mu mwaka ogw'okutaano nga Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amaze okusenguka okuva e Mecca okugenda e Madina. Olutalo lwaliwo Abasiraamu ne bawangula. Mu kuwangula Abasiraamu mu kuwangula baatwala abantu b'ekika ekyo Banu Musitalak. Mfuna bulungi. Mu lutalo luno nga luwedde Abasiraamu baaluwangula. Mu kuluwangula ne batwala families 12,000. Famili ya Banu Musitalak Abasiraamu baabatwala. Mu kubatwala Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuba yesenkagale wa bannabbi era ye nannyini hikima amagezi amazaale. Mwalimu omuwala onfuna bulungi owa chief owa king owa king king yali atwala ekika kino Banu Musitalak ne muwala we yagenderamu Nabi Muhammad n'agamba nkutadde. Onfuna bulungi mukumuta okumugamba nti genda nkutadde. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama omukyalo n'amala ne besima ne Nabi Muhammad na binamu wasa. We yamuwasa bana Abasiraamu abaali batutte families zino 12,000 olw'ekitiibwa eri Nabi Muhammad. Abantu abo bonna baabata onfuna bulungi okuva mu buddu era mu kukola ekyo bonna baasiramuka subhanallah. Onfuna bulungi n'olwekyo eno hikima Nabi Muhammad okuwasa bamaama baffe ab'ekitiibwa si kugamba onfuna bulungi nti maybe yalina amaddu era yali mwenzi nga we bagamba. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama era yawasa mama waffe Aisha olw'okubeera ng'aleeta enkolagana onfuna bulungi n'ekitaawe Abu Bakari. Era nga tweyongerayo Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ow'ekitiibwa yawasa mama waffe Hafsa muwala wa Khalifu Umaru kuba bawe yali afiiridde mu lutalo olw'ebbadiri. Nfuna bulungi
Nolwekyo mukumuwasa okubeera nga amuyamba ave mu bwanamwandu okubeera nga asobola okumutuusaako obuyambi. Nabi Muhammad twagamba nti rahmatul alamina kiseera ebitonde suwati al-anbiya 17 ne suwati al-kalam aya eyokusatu yowe empisa ze za waggulu nnyo ofuna bulungi muganda ngw'ekitiibwa. Nolwekyo bino byonna bikola sigamba nti bwenzi no era abawasa mu myaka gyanjawulo. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam okuwasa mama wa Feledi Safia because bawe yali afidde mu mutalo we Khaibari bana abayahud we bali nga balwanyisa Nabi Muhammad n'obusiraamu nga bagala kubusanyawo abasiraamu ne bagenda ne bakuba ekiso be imamu Ali alayhi salatu wassalamu hadisi neziruma la fata illa Ali wala saif illa dhulfika hadisi bajogererawo. Teri buwanguzi onfuna bulungi ng'obuwanguzi obw'omu Khaibari imamu Ali mwakuba ekiso onfuna bulungi natta senkaagale w'abalwanyi abayahudi n'amukuba ekiso n'amutugumbula onfuna bulungi Ibuni Widdi wamukuba ekiso n'amutugumbula. Nolwekyo olwo olutalo we lwali luwedde Nabi Muhammad ne batwala onfuna bulungi batwala muwala wa Bannazil bamutwala onfuna bulungi abasiraamu Nabi Muhammad yamutwala mu kumutwala n'amuwasa okubeera ng'alaga bana abalala okubeera ng'alaga bana abayahudi abalala onfuna bulungi nti Nabi Muhammad si muntu wa ntalo naye muntu wa kisa era okubeera ng'asobola okubamekinga okubeera nga basiramuka. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam awasa mama waffe Maimuna binti al-Harithi kuba yennyini ye yamwewa omukyala yennyini ye yewa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala musati al-azabu ya 15 agamba nti wa imra'atan mu'minatan in wahbati nafsaha linnabiyi paka aya wegwerayo omukyala omukkiriza nfuna bulungi ate Allah subhanahu wa ta'ala weyewa Nabi Muhammad Nabi Muhammad asobola okubeera nga amuwasa tekina buzibu n'olwekyo yamwewa n'amuwasa kyetwagala okuddamu Nabi Muhammad bino byonna abikola si lwakuba nti yali mwenzi naye lwakuba gaali mateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala nga bwe twagamba nti tayogera era takola kintu kyonna okujjako nga bubaka okuvuwa Allah subhanahu wa ta'ala musati ya Najm aya ya 3 paka aya eyokuna. Mu bufunze tugambye nti Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama yawasa bamama baffe abasukka mu bana nti si lwakuba yali mwenzi ng'abakubi b'enjiri we bagamba nfuna bulungi bana bananyini crusade nga we bagamba okukakanya ekitiibwa ky'obusiraamu ne Nabi Muhammad ow'ekitiibwa naye tugambye era ne tugamba nti Allah subhanahu wa ta'ala tasobola kubeera ng'aleeta omukulembeze yenna nga Nabi oba n'omusika we baalubeit alayhim salatu wassalaamu nga bakola amazambi. Tugambye bonna bateekeddwa okubeera nga bakuumi nga wetulaye muswati al-Bakara aya 12:4 ne muswati al-Ahzabu aya 3:3. Awo nga tuvuddewo ne tugamba nti Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama okuwasa abakyala abasukka mu bana ekintu ekikontagana eswati Nisaa ya 3 gaali mateeka era waaliwo ensonga lwaki yakikola. Tuwadde ekyokulabirako nti awasa maama waffe Hafsa muwala wa Khalifu Umar because bawe yali afiridde mu lutalo olw'ebbadiri n'amuwasa era awasa maama waffe Aisha because yayagala kuleetawo obuntu bulamu okubeera nga abeera kusaidiye mu biseera by'entalo. Ne tugamba nti awasa muwala wa Abu Sufyan Lady Habiba kuba bawe we basenguka ne bagenda mu Ethiopia nafuko mu Kristayo. Nolwekyo yamuwasa okubeera nga akuuma imaani ye
n'okusikiriza abantu abalala okuyingira obusiraamu. Awasa mama waffe Lady Maimuna binti Ali Harith, because yenyini ye yamwewa ng'ekirabo nti Nabi Muhammad nze njagala ompase omfuna bulungi. Nabi Muhammad naye n'amuwasa nga bwe twagamba nti kirina buzibu mu Suratul Ahzab aya 50 nti omukyala weyeewa Nabi Muhammad, Nabi Muhammad yasobola okubeeranga amuwasa. Tugambe n'okugamba nti ne bamama baffe abalala yabawasa abamu omufuna bulungi, yabawasa abamu nga bafiiriddwa babba baabwe. Ne tugamba nti awasa Ummu Salama mama waffe ow'ekitiibwa, because baawe weyafiira mu Ethiopia nga talina asobola kumuyambako, ate yali mukyala wa imani. N'olwekyo okubeera nga akuma ekitiibwa kye ne imaani ye, yamuwasa okubeera ng'obusiraamu asobola okubeera ng'abutwala mu maaso, n'okubeera ng'asobola okusikiriza abakyala banne abalala, nga bwe twalaba nti yali mukyala wa mukozi, nga bwe twalaba nti yali mukyala asomesa abalala, nga bwe twalaba nti okusomesa abalala kireeta Katonda okukusaasira. Muswati Tauba aya 7:1. N'olwekyo bino byonna biddamu nti Nabi Muhammad okuwasa abakyala abasukka 4 teyali mwenzi nga abalayi b'obusiraamu we bagamba. Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala aluteeke mu bantu abafumiitiriza eddiini yaffe, aluteeke mu bantu abategeera nabi waffe ow'ekitiibwa Nabi Muhammad eyajjanga kisa era eri ebitonde byonna. Nsaba afunye omusomo beere ng'osharingira abalala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.